zena mwandu sobola bana kubango li ali asobola bana yandekawa atam neba mutira mfamu ya Omuvubuka senyonga bamusibe miguwa umuntu oyo yafa yaleka family ye yaleka abana nga batona aleko muchala ngatanna bubuli awo kubategekira bimala abana bayina okusoma nimba gamba afudde chi bamukubye nyondo bajimubiye ke pikipiki bana bamutije yo mufamu ya Pascal senyonga Abatuuze bano tubasanze mu town council ye Katugo mu district ye Nakasongola nga bawanjagalwa muntu wabwe ategerekesekere akato Vincent yatibwa kufamu egambibwa okubeya omusumba wa local Jackson Senyonga naye ukana n'omugenzi zaali sawanyeza akirunga ali ku stage nengende waka naye nziramu okulisivinga simu sawa 12 z'okumacha nga bantegeeza okufaako munafu afudde nateeka obunafu mu kufa kw'omuntu okubanga tannaba kujja kusisinkana bananyini mufu kwogera nabo kwedoli yafudde naye yanditutte obuvunaanyizibwa obulaga nti naye alumirirwa wamu naffe kigambibwa nti ono yattibwanga ennaku z'omwezi 10 mu kirobo yali agenze kufaamu eno okubanja ensimbi ze yakolera ekyembi n'attibwa era n'ateekebwako n'amatooke ge bagamba nti ge yali abbye okunoonyereza kwa poliisi kwe kutuwa obukakafu kubanga poliisi baagibuulira nti omugenzi oyo abadde abanja eri ssente naye wabula bakakasa nti omugenzi Kato Vincent tebamulabangako yadde nga alina kyabbye ng'okumusibako nti yabba amatooke si kituufu nze yangambanga kojja manja kojja manja kojja manja akati nze ekyokubanja kisa muntu mberebete ekyokubanja tekisa muntu bandi kute sente ze ne bazimuwa bwe bandi badde bamanyi nti mu bandi mukute n'omuleta ku polisi nga basobola okuleeta piki ku polisi omuntu yalabalemye okukwata okuleeta ku polisi bandi kuto munamugalira netumanya tukote sente tumusasulire netumugyayo n'asigala ng'apanja alabira famire ye kati famire yasigaliddawo mbadde simuwulirangako nti mubbi naye baakimutuuma ku olwo nga nange siina bukakafu oba mubbi oba si mubbi ogukwatagana n'obubbi awo era bwe njogera bwentyo mba mpayidde omufu naye lwaboogera ku eyo ensonga okuggyako nga yaguyiga ku olwo naye nga okuva emabega we mbadde ntambula naye ne tubadde tubeera naye siwulyangako muze gwa bubbi Nantongo Joan nga yinnamwandu agamba nti omufu yamulekera abaana baatamanyi kyagenda kubakolera ate nga n'emisango ku poliisi tamanyi we gituuse President Museveni banabanja mwena mje munyambe kubanga Pastor Senyonga msajja wa amani nyaye na sente abaana basoma baadde bakutandika kusoma tata oyo abadde abaweerera uyo bamujjewo ani agenda okutuyamba abaana okubanga bagenda kusoma Sejjemba Robert ne Kato Robert nga ba luganda lw'omugenzi balaze enyiiko lw'omuntu waabwe engeri gye yattibwamu mu bulumi obw'ekitalo kole eyo mufuwamu ya Pastor Senyonga balinga abamusaddakira agantu gaabwe saba mutuyambe gavumenti yonna etuyambe bakole obwenkanya eky'omugenzi yafa bamuta tewali buyambi tutakubira Pastor Senyonga simu yapeekisa batusindikira abantu balala ffe tumanyi nanyini faamu ye Pastor Senyonga batusindikira sozi ne nanyini faamu ne sozi bwe batusindikira bwe tumugamba ali mutujedega neta muganda waffe nibamusaddakira yo mufaamu ye kati sawona yali agenze okubanja mifo ky'okubanja badda mukumusaddaaka naye mutuyambe tuli bubi newankubadde nga yattibwa mu kiro wabula bagamba nti baabulwa omusaayi gwonna ogulaga we baamuttira ne bamutta omusaayi ne bagulembeka naye nsaba beekikwatako bannange munyambe sibe emiguwa ne bamufundika n'akambe wano kyokka n'omusaayi ne wano ku kyenyi n'omusaayi baagulembeka twatuukawo ne twagulabako ewa Pastor Senyonga bano kati basabe beekikwatako okuvaayo babadduukirire kuba kirabika n'engeri omusango guno gye gukwatiddwa mutematiza ku poliisi tetumanyi kati bigenda mu maaso tetumanyi kigenda mu maaso ono gwe yatusindikira Pastor Sozi ntino enanyini w'efaamu naye atujerega atugamba n'abantu wa 200 mbwomula oli yafadda taddizibwawo kati n'abaana baasigalirawo tewalina buyambi n'akamu n'akatono batuyisizaamu nnyo amaaso weesaba nti gavumenti naye tuyambe ku nsonga eyo eginoonyerezeeko ereme kuleka muntu kumala geefiira atyo nga kwegamba ng'ekikere etujjireyo
obwenkanya eri abantu abo abatta omuntu oyo. Naffe tumanye obwenkanya nti abantu bano batta omuntu ono nga baagala ki. Bwe twogeddeko n'omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Savan Patrick Lule ku lukomo lw'essimu, akakasizza okuttibwa kwa Kato Vincent n'ategeeza ng'omusango bwe guli ku poliisi y'e Nakasongola ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Omusango guno guli ku fayiro namba 22, kasaze 11, kasaze 2, kasaze 223 nga gwazzibwa Katugo mu Nakasongola. Wabula kaweefube waffe ow'okwogerako n'omusumba Jackson Ssenyonga agudde butaka.